Yes, kansoberera nti musibye bulungi. Nkomyewo ne Alicia Kanene. Oyinza okubeera nga gwe omulundi gwo ogusoose okubeera ng'owulira mwana muwala ono, mwana muto. Naye bw'onoobeera obadde omwerabidde ku mukwano, aliko ekigambo kikambwe. Mwana muwala ono last time yatuwako katambi k'obuseegu nga ate amazzi ati yalina ekintu kye yali akozesa ng'alinganga awulira ng'obwoyo mutta, yeetaaga omuntu amuzina naye nga tamulaba, ne yeesonseko ekintu ng'amazzi gapasuka opasigati. Mwana muwala yatusapulayizinga oba gwali mwaka guwedde. Kakati mwana muwala akomyewo n'obutambi bw'obuseegu sibala. Atuyiiridde buyitirivu ng'afiiringa omukira. Waliwo babadde wano eno mu kaddogi style ng'agufiiringa oba okitegeera. Omwana ow'obuwala gwaliyo kiba kigenda n'olaga omuntu nti n'ofiiringa naye n'ayongera okubeera ng'afuna amaanyi. Ssaako n'okubeera ng'osikina. Mu vidiyo buno ngenda kubeera nga mukola ogenda kubeera ng'obulaba. Mulimu bingi nnyo eby'okubeera nga oyiga. Watuukidde n'okubeera nga waliwo omwana ow'obuwala yaŋŋamba njala kojja kuyiga engeri gye babeera nga banoonamu omukira. Byonna ngenda kubeera nga mbikulaga. Oba okitegeera. Jjukira ne katiipu kano kalungi okubeera nga okateekako kuno. Okubeera nga guno ogubadde omukira n'obeera nga oba okitegeera. Kino engeri y'omuntu eri gye mwongera okubeera nga obusuwa bwonna mukira bweta n'abeera nga ataakola ki? Ayanguwa okuba nga atuuka ku ntikko n'omubiri okubeera nga gwongera okubeera nga guta n'abeera nga ayima bulungi. So obutambi buno ngenda kubeera nga mbukuwa bulungi. Kuliko akalina eddakiika 22 atalina ddala tutawana kubeera nga obunsaba. Oba okitegeera kubanga nze nja kubukuwa naye ate butemu okubeera nga odawuniroodinga. Bulungi bulimu ebyokuyiga bingi badde nkusaba obeere ng'obusaba bambi mbeere nga mbukuwa okuziseekokko. Mu bulabe bujja kukuwamu ekyokuyiga. Mwana muwala ono muto naye mukwano ali bulala. Kyekituufu kye nnyinza okugamba. So nabese mugenda kubeera ngiteekawo wansi awo obeere ng'obusaba obutambi buno bulungi bujja kubeera nga bukunyumira ojja kunyumirwa.